Kyagulanyi omulabye ekimala kaakati koolabe ku kibanda yo kati bali Magere amagye ne poliisi bonna beetolodde bakuma Honorable Kyagulanyi aleme kufuluma ate ye bad Bobi Wine already ali mu site nabagambye temujja kusobola mwizo si baffe ba political opponents naye bannayuganda bonna bakyakitambuza ate nange temusobola njagadde just bakakasa nti nze original Kibanda is me bad man straight out of Dangala Kamocha. Real bad man. PROJOURN media ndoza Kibanda omutuufu omwerabiddeko. Kibanda omutuufu omwerabiddeko yoyo amanyiddwa nga bad Bobi Wine. Essaawa zino ate mwatu yakulaze nti yadde ayina okubazoganya mu kibuga yonna gye babadde bayitira ng'ateekawo embeera balaga nti yeri ewaka bakuuma bya bwereere. yadde bakuuma bya bwereere omukulu ye yayise mudda ali yasimba bitooke. Ayo gwa ita bad Bobi Wine, PROJOURN media.